Nga kalulu kubukulembeze, bwechibina echwaro muzanyo gomupira mugwanga ichafufa kengede, ebugu murie yongede mkufuganya nuko ya galize chifo. Eri abe ya galiza Entebbe, abasatu, ubata demu engatu, okole kera echitebe chwa mupira emengo, okujaye mpapula, ezo kusunsiribu wa mu nuko ya wandisa. Nolue songeno, omukulembeze, ngono ye agaliza echisanye chokusatu, omubako omulonde owabu diope isti, engineer Moses Hashim Magogo, yajeyo impapulaze, ngono ye werekeduako abakungu, bafufa, okwesimbawo na tera, ngono ye anirizibwa, akachiku kafufa, akebyo kulonda, noku musunsula. Mostly where your nomination details are, and for your executive members. That they fill in their details of football administration experience. Mukogera kwe, yategeze zanga wayagala okweyongera okutambuza omupira, okutuuka obatanatuuka, eranga bakoze omusingi kwamanyi nga n'obuwanguzi bungi nnyo bwe batuuseeko na kino kijja kuwa abalonzi omwaganya okwongera okubalonda okuddukanya omupiira n'okugukulaakulanya. Nga lwaki twandeyongedde okutambuza omupiira okugutuusa kwebyo tanatuukako lwakuba nti tukoze foundation. Bwe twogerera olwaleero ebintu bye tutuuseeko, obuwanguzi bwe tutuuseeko mu bintu eby'enjawulo bitaloje kwa bungi naye ate nga tukyalina n'ebirooto ebitutwala mu maaso. Mu mbeera y'emu, omukulu Mujibu Kasule n'omubaka wa Makindye West omulonde Alan Sewanyana nabo omukolo tebaguvuzeeko bwe baggyeyo empapula zaabwe n'okwewandiisa okuvuganya ku kifo kino eky'obukulembeze era nga basunsuddwa nga mu kwogera kwabwe batangaazizza ku kuvuganya n'okwagala okukulembera omupiira mu kisanja ekyengedde ng'olunaku we luwunzikidde ng'empapula bazizizzaayo olunaku olwaleero wakati w'essaawa 6 n'ekkumi ez'akawungeezi. Kusinzize ku nga bwe nategeeza eggwanga nti nina okwagala n'okulowooza mu ngeri yonna nti nze nina okubeera FA President addako mu kisanja kino ekiddako. Era ensonga lwaki olwaleero ndabye nti nzize nziggyeyo empapula neeteeketeeke okusobola okwesimbawo. Kyekyennaku nti empapula zino bazituwadde lwaleero ate tulina okuzizzaayo olunaku olw'enkya nga zijuzibwamu bulungi. Leero lunaku lwa picking a nomination forms era nga emulala nspeaking nze. Ngenda kugezaako okuzijjuza na kufuna mikono gye neetaaga to be nominated ate is returning ku Wednesday exam card. Obudde butono nnyo okutambula eggwanga lyonna okunoonya emikono egyo naye zezobuzoba seetinze so udua best. Kinajjukirwa akalulu k'obukulembeze bwafufa kakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'omunaana omwaka guno mu ttabamiruka wa fufa ow'omulundi ogw'ekyenda mu omusanvu agenda okubeera mu kibuga ky'embaale nga n'awangula ajja fuuka omukulembeze wa fufa ow'omulundi ogw'abiri mu omunaana ekibiina ekyatandika mu mwaka gwa 1924. Saika Yasin Sekalala, STV Select, ebyemizannyo.